Ravinji ebyekko ebizze bikolebwa Mugwanga ngebimu biretedde emitima gya bannayuganda okwennyika. Embeera eno ewaliriza omwogezi w'eggye ly'eggwanga Brigadier Felix Kulaigye okukubiriza bannayuganda okufaayo ennyo okwagala ensi. Ali wano agenda kuvaayo ng'ategedde ki Afrika kyeri era ye alina gikolera ki nga Afrika. Namba bbiri nti olunaku luno tulutegedde luvaawa era lutegeeza ki gye tuli. Lwaki tulina bantu buli mwaka tulijaguza kubanga amenya Afrika tegali mangu. Kulaigye abadde asisinkanye ababaka b'amawanga ag'enjawulo wamu n'abakulembeze b'abayizi okuva mu ssettendekero ez'enjawulo sobola okuba munyisa enjiri ku meenunula ag'olunaku lw'omudduka Afrika. Northern part of Africa and others, it was a war which fought for the sake of freedom. Alaze obwetaavu obw'abayizi mu ssettendekero okulaba nga bongera okutegeera olunaku luno olw'amenunula ga Afrika. Tuyinza kwagala Afrika nga tuyagala maama wo. Namba bbiri, buli w'oli oli munnamawulire, oli muserikale nga nze, kolerera Afrika egende mu maaso. Wandiika ebyo ebitutumula Afrika. Kusawa eno byetututumya byetuwe tutuma mu Uganda wano teyina kyebiyamba bantu ky'okuŋŋambo ky'okugeya bino nabiri ebitatuzimba kyandibadde kirungi namawulire owandike ku ebyo Afrika byerina. Enteekateeka eno ekulembeddwamu ekibiina ky'obwannakyewa ekya Pan African Fed Rights Movement ng'okusinziira ku Brenda Agoro ne Dr. Mugabi balafubana okwongera okumanyisa bannayuganda obulungi bw'ekkula lya Afrika wamu n'okwongera okujagala abayivu oba betuyita mu ba intellectual okutambuza obukulu n'enjiri ey'okumanya lwaki Abafirika balina okubeera obumu era balina kukola ki okuva mu mbeera ez'okuba nti tebeewaniridde wabula balina kuwanirirwa mawanga ag'ebweru. Teri mabega nnyo ng'abamu bwe bakirowooza nti mu bazungu bokka weewali ebirungi naye wano mu Afrika nabo weebiri abaana abato abaana bakyasoma students the youth leero tubadde tugezaako okubasomesa obulungi obuli mu Pan-Africanism n'okwagala eggwanga lyaffe. Karo Nakibuule yabadde ku Delta TV amasukkulumu.